Shamina Nabadda, wemi akabili mwetano, yomu kwa difiribu mpira bachala, abayina batisa FIFA, eziwa soko zisokula mle mpira, etiri kudali nsio na. Nabadda, mpira agutandika suma primary, kukakopa mozi ni mwembalala, javo kwe gata kumasaka SS, eloro kuzanyo mpira, yasomera bwerere. Ngamazesi ni yoyo mkaga, ye gata klabu ya Western United, okuva 2015, okutoka 2017, wakati mkusiko mguwa ni bazadebe. Mkusoka mzeju wangalija siagala mbili. Ngata yagala mbele msambi wa mpira. It was in primary. Ngata yagala msambi mpira. Ya ne wansanga ngalutalo. Na ye after there, we alaba ngaguta nsokunso mesa. Natatuko kune nyumeliza munga. Jakubisa we, andaba. Katewe ya uli labi nebiya referring. Ngafunye badge. Katika ne nyumeliza mwe lewa walo mpira nga kutivu ya ninda kutivu. Oluvanyuma lw'okulaba ng'ebiseerabye by'omumaaso ng'omuzanyi si bitangaavu. Olw'obwagazi bwe yalina ery'omuzannyo kwe kusalawo okuyingira owa D3. Nali nkiwulira buwulizi mu nze ku ngeri gye nali nsamba omupiira. Nandaba buli kimu kiflowingira ku mupiira. So, kandabira ddala I can ndi fiti nnyo ekimala nsobola okujoininga referee. Nga 2008 omwezi oguwedde, gye yalamudde omupiira gwa Azam Uganda Premier League mu kisaawe kya Fisheries e Bugonga. Nga bannannyini bwa Masavu FC balemagana ne KCCA FC 0-0. Olw'obwagazi bwe eri omuzannyo gw'omupiira, kwakyusa n'ennyambala ye era ebiseera ebisinga ayambala mpale era bw'omusanga mu kkubo oyinza okusooka okulowooza nti mulenzi. Twambala nnyo kale bino ebintu bwe bitu tubeera comfortable, very comfortable. Naye bwe mbeera mu kasikati akampi nga ngenda ku kisaawe kiba tekijja. Okumu kusomozebwa ba D3 kubasanga kubeera kuvumwa okuva mu bawagizi oluusi n'abazannyi n'abakungu era ne Nabadda wadde mukyala tebimutaliza. Nga mugina emipiira gy'ebyalo gina empiira egiri wansi ennyo osanga abatabimanyi bw'okola ekituufu ajja kujja kuboggolere kale akuyisa bubi nnyo mu mipiira egya wansi naye bano ababitegeera temuli buzibu. Ng'olunaku lw'abakyala mu nsi yonna olwa International Women's Day lubula ku ssaawa mbale lubeewo enkya, Nabadda awadde bakyala banne amagezi. Nayagala okujoininga referee osobola ogenda ku FIFA House babaawo ne courses baziindicating awo n'obuuza then basobola okutekinga ku course nebakuwa buli kimu then. Nga ba D3 abasinga obungi, ekirooto kya Nabadda kulamulako ku mpaka z'omupiira ez'ensi yonna.